ejo tunaza mnange faida nakaiza mukasera kano kuliko yidi mkulu eyokusala ebisolo mulwalero mukasera kano tusalidde wano ku muzikiti gwe kalokero enabutongwa nga imamu tomuzadde muzafar ya omu kubasaziza okwebasaziza idi eno nga ensonga enkulu abuliridde abaisiramu okubanga bafuba okulaba nga tebagattika Allah n'ebintu ebirala nga okweraguza n'abasaba nti kya muwendo nnyo okulaba nga Allah yekka yekka gwe bakulembeza mu nsonga zaabwe nga mu kaseera kano mu Imam Muzaffar wendi naye sayidi eno okulaba nga addamu atubuulire mu kaseera kano Imam abaisiraamu bangi nnyo batambula mu bintu ebitaliimu nga banoonya okubeerwa era mu kaseera kano abasiraamu nga bagenda okusala ebisolo basala nnyo ebisolo ebiba ebitono ennyo oba mu sayizi kyokka mikwano gyabwe ne babawa ebisolo ebyo ebirungi oba ebintu byonna ebirungi nga balaga nti mikwano gyabwe gy'oku nsi gisinga Allah ku byabakoledde Imamu ekintu ekyo okiraba otya ku bantu abawaayo ebintu ebitono eri Allah kyokka mikwano gyabwe gy'oku nsi ne babiwa ebintu ebirungi bisimillah alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم غمسلا ومرا غمسلا مسلا اتشين توي اتشينين دلا دلا الله سبحانه وتعالى بيانجرا بياقوا الدبيونا وقواتا كبوزي أكاليغا أكاسيمبا يوكو بيرا كبي تينو كبيرا غب صداكا اتشين تو اتشينغا وكو بيرا اتشينجي نغتوي بزي اتشينجرا الله جل جلاله واتشتيوا جاتوا duhiye no obera ngo sazze osoka nojjako omutemo ogugo ate kano tokera bira obera ngo oyina family nene nga kyoyina kikumala weka n'abantu bo abo busiraamu bwako naye obera nga olina sente dumali nanyini sente sale embuzi bbiri oba nte ekisingawo sikyateeka nti nina kusala mbuzi yokka nina kusala ndiga wabula sala okusinziira ku busobozi bwo ogyeko omutemo ogugwo abantu abanaku bamulekwa n'emirirwano n'abatali basiraamu nabo tusobole okubeera nga tubaagazisa omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe yakolanga bwatyo neyazza munange Imam Muzaffar mu kaseera kano ono yasaazizza omuzikiti gwe Nabutongwa sayidi eno ndi ne ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu nga ye munnabyabufuzi asaalidde wano ku muzikiti guno ogw'e Nabutongwa e Kalokero mu kikulu ky'essentebe mu kaseera kano nga bannabyabufuzi bwe batuuka mu kugaba bawaayo ekyo kye basuubira okuba nga bakino bawaayo nga balina kye basuubira mu kaseera kano kikyogamba bannabyabufuzi abawaayo nga basuubira nti bawaayo babe ku kye bafuna mu bwe bawadde nze nga nnyomi mu kibika Madi Central Ward District ey'e Kalungu njagala okuyozaayoza abasiraamu bonna aba Kalungu ate n'abaakafo kano wetuli olwaleero Kalokero mu Nabutongwa mwenna ne mu Uganda mwonna ne mu nsi yonna olw'okubeera nga tutuuse ku yidi yaffe n'enkulu abasinga gye twakazaako yidi gye esalirwako ebisolo naye olwaleero tufunye okusoomoozebwa nti okuwaayo ffe mu busiraamu bwe tuba tukwogerako era bw'olaba okusaddaaka ekyafaayo kino kwe kitandikira nti taata yali agenda kuwaayo mwana we naye ate Allah n'alaba nti tekisaanidde n'abeera ng'amuleetera ekisolo kye yasala n'olwekyo kitegeeza nti yali tamuwaayo abaeko kyafuna naye yali amuwaayo okubeera ng'asiimibwa Allah subhana wa ta'ala naye olwaleero ng'abakulembeze era nga muganda enkato Paulo bw'atuyise nti ate katwafuuka baabyabufuzi nti buli lwetugenda ewantu ne tubaako kye tuteekako ate ffe tetukyasaba kufuna mpeera na ggulu tusaba kimu kalulu naye nja kukubiriza abakulembeze bannange nti olwayo akalulu tekaliiwo wakati bwe tuba tuli mu kuwaayo nga twagala kalulu ate kitegeeza nti ekigambo kye tugamba nti insha Allah kubanga Allah asobola essaawa yonna okutujjulula bwe tuba tubadde tuwaayo okubeera nga tufuna kalulu ne tutakafuna ate nenaatumma okubeera nga tusiimibwa so ne bw'osigala ng'okola ebintu ebirala ng'oyamba ku nsi yo nga tolinda bulinzi gavumenti nkakasa nti tuba tuwaddeyo era tuba tujja kusiimibwa Allah subhanahu wa ta'ala nze omulongo kato Paulo ngakuba munange faida nakaiza mu studio tugenda kuba tubongera embeera engeri abasiraamu gye basaddemu wano mu disitulikiti y'e Kalungu nawa abakulembeze oba ne ba Imamu gye basaazizza nga kye babuuliridde abasiraamu
zeka to Paulo ndi wano ku muzigiti kwa Kalokero abasanyi de.